may not be here on the 17th. You want that on your hands? This is not in discipline. This is called zeal. Section 25. Section 24. Subsection 5. Embera bwetu weri mukoti ya Buganda Road ngamunamateka wa Stella Nyanza Isaac Semakade awansiganya bigambo no mulamuzi Gladys Kamasanyu embera okutuka wano kyadirira Stella Nyanza okutegeza koti nga bweri avudde mu lubuto nga kyandi etaze okufuna basawo be okumukebejja omulamuzi Kamasanyu kyasimbire kuli omulamuzi oba awulira nali musiufu wa mpisa asobola okuloopa tulipuke naye katulwa Semakade ategeeza nga bamaze okukikkanyako obutadda mu kkooti kyetuzudde nti tulina okuwummuzaamu emisango gino tukulembeze ensonga y'obulamu bwa Dr. Stella Nyanzi ono alumiriza omulamuzi Gladys Kamasanyu okubeera ne kyekubira mu musango guno nga baagala Nyanzi amala okuyita mu mbeera gye yalimu olwo balyoke balowooza okukyokudda mu kkooti bw'aba ayagala kkooti ye yeegatte ne ba prosecutor abawabi ba gavumenti beeyongereyo basale omusango gwa Stella Nyanzi nefesi tujja kubaayo ne Dr. Stella Nyanzi tajja kubaayo tuwakanya ekya mukyala munnaffe n'ekya ekitongole ky'obulamuzi okuba nti buyinza okuyisa omukyala yafunye ekizibu eky'amaanyi bwe kityo nga bwe buli mu kumuyisa kyokka Solomon Muyita ayogera ekitongole ky'omuzi bana bawadde gabuwa okukozesa emitendera egiriwo okusaba omulamuzi omulala bw'aba nga tebalina bwesige mwoyo ali musango gwabwe okuboyikootinga kooti tekibayamba okuboyikootinga kooti kubanga kudduka mu kooti naye balina okusaba omulamuzi bafune omulamuzi omulala either bawandiikire chief magistrate kuba eyo kooti erina chief magistrate oyo omulamuzi omuto alina omulamuzi amutwala ye nze njagala asigale mu ntebe eyo muyigiriza amateeka mulage nti waliyo ekyokukangakanga ba looya alina okukikomya Stella Nyanzi abadde ku alimanda eruziro okuvuma okuwedde ku misango gy'okuweebula omukulembeze w'eggwanga ng'akozesa omutimbagano gwa intaneti Ivan Kimuli Kigozi NTV kusawemu.